Banango oluyita ayita lukira olulira ku nkoligo. Olwaleero nsanze omuti guno. Badde ndudde okugusanga nno. Omuti guno guyitibwa ppala. Simanyi abali eyo abaana wakati w'emyaka awo 15 ne 18 oba omuti gwe bayita ppala bagumanyi. Simanyi abaali bagulabyeko naye nga omuti guno gwe bayita ppala gwe guvaako amasanda ageyambisibwa okusiba eggaali. Zomanyi amaka mwe nakulira. Kitange yali amanyi okukanika eggaali. Naye omuti guno twagulina. Kyokka badde ndudde okula kubanga ate ogwo gwavaawo. Gwavaawo ku kyalo ekiramba ogunoonya n'ogubulwa. Kyokka guno ngusanze wala guno omuti gwe guyitibwa ppala era olaba ebikola byagwo byakulamuko nga bw'olaba ebikola bya muwogo. Obeera ogwetegereza. Kubanga nago ebikola byagwo bibeera bya magere ga nkoko. Ebikola ebyengeri tubiyita magere ga nkoko. Era bimanyi okweyanjala okweyanjuluza nga byanjaliridde. Bola bagayita magere ga nkoko. Bagamba magere ga nkoko tegatta baana baagwo olwo lugero. Naye omuti guno omugaso gwagwo ogusinga ddala obukulu gwegwo ogw'okuvaako amasanda ageyambisibwa okusiba emipiira. Twagukozesanga nnyo kuba amasanda gaago ssebo gakwatira ganyweza. Kati oyo gwe bayita ppala. Gwegno omuti gwe bayita ppala. Naye ensangi zino nagwo tegukyalabika. Tegikyalabika. Kale ebintu bikyusekyuse. Enjuba batugamba nti bikyusekyuse. Enjuba tegwa Bulemeezi. Ate ebirwa bikyuka. Munnange ebisula biyuga. Omutabaazi afuuka omwayi. Naye kankomeko wano kubanga njagadde okubalaga omuti guno. Ate ne mbanyonyola n'obukulu bwagwo. Omuti gwe bayita ppala. Nanoonyereza ate lwaki baagutuuma ppala. Saafuna nnono yaagwo. Naye ate oboolyawo bwe ndifuna ennono yaagwo. Lwaki bajajjaffe baagutuuma ppala ate ndikomawo ne mbabuulira baagutuuma bati n'amasanda ga ppala gakwata era ganywereza ddala. Osobola okutema kati nga wano ne gajja n'otema w'oyagala wonna ne gajja ppala. Masanda ago gasiba era twagasibisanga nnyo emipiira gy'eggaali nga giriko ebituli. Kangomekaawo.